Isma Olaxes amanyiddwa nga jajja ichuli asibiddwa. Songa tomu yimbi big time Oscar asabye ex-girlfriend we Sheebah Kalungi amutase. Sanyu jelele wali ku big talent oluvanyuma lw'omuyimbi Eddie Kenzo okuwangula Afrima. Tukwaniriza ku News Park Channel webale kujje kumira ku manji getukuletedde olunaku olwalero yeno channel joyina okubanga wesiga okuwa amawulire agafa mu ggwanga ne wabweru w'eggwanga lya tu Uganda. Twelabe kuba nti no mukwano onyiga akade ka notification baba kutegeeza buli lwe tuba tutaddeyo amawulire ate era twelabira okuba nti no osubscribinga video eno atujue like no luvanyuma tuberenga atweyongerayo atera tuwerabira okuba nti no comment section olekawo obubaka bwo. Tutandikidde wa Isma Olaxes amawulira gava wali eri ekibuli Isima Lungi Bambi Isma Olaxes obajjajja ichuli asuzeeyo. Bamuggalidde olw'ensonga nti nno ono avunaanibwa emisango gy'okuba nti nno yakuma mu bantu omuliro. Jjukira nti olunaku olwaleero ono yabadde alina okulabikako ku ssayidi wali eri ekibuli era munanga amawulire gaasoose nga gagamba nti Isima talabiseeko buli oluvannyuma ono yasazeewo okuba nti nno agenda wali eri ku ssayidi ekibuli y'ensonga lwaki ono basazeewo okuba nti nno bamuggalira. Wabula emisana Isma Olaxes Bambi yakoze video nga yetonda era nga asaba bannayuganda babere nga bamusonyiwa era ono n'ategeeza nti ebintu bino yabyogerera mu busungu. Wabula amawulire getufuna agalaga nti nno Isma bamusibye oba Isma agaliddwa olunaku olwaleero agenda kubeera nga asula mu kaduukulu olw'emisango egimuvunaanibwa ng'ono avunaanibwa omusango gw'okuba nti nno yakuma mu bantu omuliro oba inciting violence bwebityo nno mukwano bwebiri. Amawulire Isima Lungi tujja kugenda mu maaso n'okuwa ebyetunaaba atufunyewo wekomere ku News Park Channel. Eyo nga tuvuddeyo mukwano ex boyfriend owa Sheebah Kalungi ayitibwa big time Oscar Bambi avuddeyo ne yeegayirira ex we Sheebah Kalungi n'amugamba nti amutaase mu mbeera eno ogyalimu kubanga yeetaaga obuyambi. Ono nno yafuna ebbwa eddene ku kugulu era nga wetwogerera Bambi ali mu ddwaliro. Kakati mu interview emu Bambi ono yavuddeyo n'agamba nti wadde ng'ebyaliwo byaliwo kikakasa nti Bambi relationship erabika baagikomya nga munnange bintu byali tebigenze bulungi. Kati ono y'ensonga lwaki avuddeyo n'agamba nti Sheebah Kalungi amusonyiwe byonna ebyaliwo wabula yeetaaga obuyambi bwe mukadde kano. Katubeere nga naye tumufuna obeere nga omwewulirirako era Sheebah era twali meeting wakazola ne uwe ne ngendayo era nga webimanyi nawe kati ebikadde simwesibaako. We had an affair. Echo kitufu. Echo sija kuwakana we had an affair. We had an affair nga ebisera bya buddies we yenge we chali wao nga chasula ne ku rentebe. Yes, I even used to go to her place. Na atiko raba. We had an affair nae bya gwao bikadde. Otwakola bakatambi je buvudde ko nga ola wa totally fine. Echifo chiba kusanga mchi wasangibwamu nembera jo baddemu ebadetia. Embere okutwaliza omu tebadde nnungi kubanga nze we mbadde nga njokya nabidomola ya mabaafu bikiwe bito plastics ya nasombako ne ku scrap kati embeera ebadde bwetire tebadde nnungi okutwaliza wamu era we mbadde n'ensula yonna tewabadde walungi. Sheebah byonna ebyabaawo byasoba Bambi mbadde nsaba ojjo nyambe. Londo munanga agenze mu maaso n'okuba nti nno asaba abayimbi ab'enjawulo okuvaayo babeere nga bamutaasa mu mbeera eno ogyalimu kubanga yeetaaga obuyambi. Wabula ono munanga era agambye nti omwenge olw'okuba nti nabadde agunywa nnyo olw'ebirowoozo ebingi n'ebyamutuukako n'okubeera nti no music we yali takyatambula bulungi Bambi y'ensonga lwaki oboolyawo ali mu mbeera eno. Nga palaso yampadde akakadde k'ensimbi era palaso thank you very much era n'abayimbi abalala bonna barei betwayimbanga nabo banaye muveeyo ate tubaye tubakubira amasimba muveeyo bannange nje munyambe. Yes, namba y'essimu weeri
nange nina akasimu. Mujje mutuyambe. Nange nzireyo nga wenali kubanga tekisanyusa nnyo ng'ali okola ne koligi. Atogena okulaba nga yali wansi, nze tekinsanyusa. Nga toli ali waggulu tekisanyusa. Eyo nga tuvuddeyo mukwano katugendeko ewa Grace Khan amawulire munnange olunaku olwaleero gabadde mazaliwage era ng'abayimbi abawerako bavuddeyo bambi ne babeera nga bamuyozaayoza era nga bamwagaliza amazaalibwa amalungi n'emyaka mingi okitegedde mukwano nga mu bayimbi mwe muli ne Irene Namatovu avuddeyo n'abeera nga bambi amwagaliza amazaalibwa amalungi wabula ekyo si kye kitulese atwagala kutegeza nti Grace Khan awezeza emyaka 27. 27 years kati gwa wakana simanyo ba waliyo mudwaliro nga bamuzaala naye awezeza emyaka 27 wabulono avuddeyo ne yebaza Cindy era ng'ono ye president w'abayimbi atenga naye wetwogerera Maama Kalimunda asuubira okuzaala sawa yonna amwebaziza olw'okuba nti no yavaayo n'abaako obubaka bwamuwa oba n'abaako amagezi gamuwa era agambye nti amagezi gano gatambulirako era ng'akakasa nti no gajja kubeera nga gamuyamba twegateko kubeera bambi nga tuyozaayoza Grace Khan era nga tumwagaliza amazaalibwa amalungi wadde nga obudde bugenderedde naye era tetuli leeti nnyo okumwagaliza amazaalibwa amalungi kw'ossa n'okuba nti n'omukwano w'anaaba atuuse mu kiseera kiri eri eky'okusumulukuka abeere nga bambi azaala bulungi. Essanyu munnange liri wali eri ku Big Talent. Oluvannyuma lw'omuyimbi Edirisa Musuza tugamba Edi Kenzo okuba nti n'omukwano yawangudde Prima okitegedde mukwano onono yawangudde Prima era okumanya Edi Kenzo w'amaanyi munnange yawangudde omuyimbi Diamond oba ex wazari okitegedde no mukwano kakati Edi Kenzo avuddeyo ne yebaza abawagizi be ne yebaza bannayuganda ne yebaza nabo babadde ali nabo mu kategori eyo nagamba nti olw'okuba nti no tebawangudde tekijjawo nti no sibayimbi bamaanyi onono munnange yayongedde okuba nti no awanika bendera ya Uganda waggulu oluvannyuma lw'okuwangula Prima oba awards ezo eza Prima era nga yawangudde best male ye best male mu Eastern Africa. Edirisa Musuza munnange bendera ya Uganda ayongera kubeera nga ajiwanika waggulu twegatteko mukwano atubeere nga tuyozaayoza omuyimbi Edirisa Musuza. Oba oli wa kibiina ki oba oli wa kibiina ki kiri nti bendera ya Uganda agitadde waggulu tubeere nga bambi tumuyozaayoza. Bwetutyo nno obwetutambudde katukwagalize ekiro ekirungi obadde mulabi mulungi unji webale kuba nti no wekumide ku Newspark channel tuwera kuba nti no subscribinga akosana okunyiga akade ka notification tujagena maso no kuba nti no tukwa amaulire getuna aba atufunyewo sigala kweno yoka.